Welcome to the Wisdom Window with Pastor Aaron Mutebi. Dear brethren, always avoid jealousy. A mango tree does not get worried when the orange tree is producing fruits in its own season. So, always wait for your season. Mikwano jange, bulijjo mwewala omwoyo gw'obuggya. Omuyembe tegukwatibwa muchungwa buggya. Bwe guba ng'omuchungwa gubala ebibala mu kiseera kyagwo. Kati naawe, lindirirange ekiseera kyo.